Omukolo gubadde bulange mengo omu kubakozi ba Pepsi Mutesa Siranasa ategeeza nti bonga ba Pepsi begasse mu kwetaba mu nteekateeka z'Obwakabaka nga beenyigira mu kuwaayo ensimbi ez'okuddukanya omukolo. Nasa agambye nti baakwongera okuwaayo ku mikolo egy'enjawulo egy'Obwakabaka kuba kino tebakikoze leero wabula baakiyama dda mu kubeera nga beenyigira mu nteekateeka nga bawagira emirimu gy'Obwakabaka. Nga bwe tubadde tukola mikolo egyo egiyise n'emyaka egiyise emabegako tuzze tukwatire wamu ne Ssaabasajja Kabaka. Nasa n'abakozi ba Pepsi bakwasiza oweekitiibwa era nga mumbeezi wa minisita w'ebyenjigiriza Prosperous Nankindu cheke ya bukadde obusobye mu 13 era ne basuubiza okwenyigira mu birala. Twagala okwebaza gavumenti ya Buganda ne oweekitiibwa Prosperous Nankindu okukkiriza akatono ketusobodde okuba nga tufunayo okujja okuba nga tubeegattako ku mukolo guno era nga tusuubira n'omwaka ogujja Jakubwa. Prosperous mu kwogera kwe yeebaza ab'ekitongole kino okuwagira emikolo gy'Obwakabaka buli mwaka bw'atyo n'abategeeza ng'ensimbi ziweereddwayo bwe zigenda okuyambako mu kukola emirimu ku mukolo era n'abasaba obutaddiza mu bweyamo bwabwe. Nga tubeebaza abakotisikolo olw'ebyo bye batuleetedde matikira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi abiri esatu. Saba tugatta engalo zaffe tubeebaze abakotisikolo. Tubeebaza kubanga tumukooye bwe tuba tuyina obwetaavu oluusi temulinda na bwetaavu kubaawo mumuli gw'okukolagana n'Obwakabaka omutima ogwo mulungi era tusaba mugendera awo. Nankindu mu ngeri y'emu alambuludde ebimu ku biri mu kukolebwa mu nteekateeka y'omukolo kw'ossa n'ebituuse butambala bw'ati n'akowola ebitongole ebirala eby'enjawulo okwenyigira mu nteekateeka eno n'abantu okujja mu bungi ku mukolo okusanyukirako Ssaabasajja. Waliyo okujjanjaba mu by'obulamu ennaku bbiri okutuuka ku lwomukaaga ate ne ku mukolo gwennyini ku Ssande wajja kubaayo okujjanjaba okusookerwako abamu kwe muyita first aid. Ronald Kakooza yakusakidde gwe mu Bukedde TV.